Tugoberera tuli ku Ugandan lifestyle tusinzira mu Kampala Uganda okubanga twogerezeganya namwe mugamba mutya gye muli muba yakaddeke mutuwa nsubi ya muli bulungi nnyo otandikidde katandikireko ku mukyala amanyikiddwa nga Cindy Cindy Cinderella Sanyu ono ye superstar wamwe dancehall yeyita The King Herself mukupendo ngeno tajikubye bitoke byebigwa omukyalo ono alabika nga azzeemu ofuna okutakkaanya ne yali bawe exwe gwe bayita Mario Brunette bwe twogerako exwe twategeeza omusajja eyasooka omuzaalamu omwana yazaalamu omwana eka gwalina omu yamuyita Abigail oba Abigail Amani yamuyita Amani yamugamba amannya ge Amani bebi Amani ono omusajja sijja kati gwe yasooka okwagala naye ali officiency gwe yasooka okumanya yali Mario Brunette then makati abakenemisa na bali bajja ono ye infact babeerawo natukota okubanga muzaalamu omwana n'oluvannyuma ne balemagana buli omu n'akwataga ge okusinza ku yentegeddeko ebiriwo nti omukyalo ono bombi badde balina kasitode y'omwana buli omu ng'alina okubanga alabirira omwana mu mbeera nga bw'asobola Cindy ng'omukyala nga ne daddy bw'abako byakwasaganya kirabika etuuse after some time abazungu bano bagalanya abaana daddy w'omwana Amani omukulu Mario Brunette alabika nga obutakkaanya obuliwo wakati we ne Cindy bwe bw'okubeera ng'ani asigaza kasitode y'omwana nga bw'obitegeera kasitode y'omwana omukulu Mario Brunette alabika naye agyetaagira ddala bubi nnyo era batyo Cindy okugenda ku social media n'agezaho okubuuza ku bafaani bamuwe ku magezi bambuulire engeri y'okuhandolingamu omuntu gwe wali okeddeko n'osharinga naye omwana singa banga awulira nga ayagala kasitode y'omwana oba ogenda kukihandolinga otya bwe bityo bwe biri so tetumanyi mugenda kumuwa magezi ki engeri agenda kikola atya kuba kati omanyi abaana bano myaka egisooka gumu ku myaka musanvu omwana omukyala awumirako obuyinza bungi nnyo but after 7 years ku Ugandan level omusajja taking over abeera ne right oku taking over omwana we bw'alaba nga standards of living zayagala okumuwa tozi qualifyinga asologa bannayinze mumpa omwana wange ensonga zoyo tuzidde ku bbali oba okitegeera so Mario abazungu bamanyi alabika nga yakere n'amugamba Cindy njagala bebi ekintu ekitakudde nnyo Cindy Cindy kati stress nazona zifuna naye azifunira makati ate nga ali lubuto olw'omukulu ono amanyikiddwa nga Joel Atiku nga ye boyfriend we omulala aliwo currently omukulu we fan photographer we bali so tetumanyi olusobola n'olunaandikiddwawo Cindy anaalusigaza omwana n'amusigaza oba omusajja n'amutwala oba okitegeera kuza abazungu wano ku nsonga y'omwana si bangu ate omuzungu ajja kuwa ensonga zyakugaza enyagala omwana akulire bweru biki biki okitegeera yeyi ogenda okumaliza nga yinza omuwangula so omuyina abamusa omuwa ku magezi mugamuwe mumbuuli nenge gye mukikwasaganyamu singa banga ex wakere n'agamba nti njagala bebi njagala omwana omutwala oyinza kikola kiti oyinza kikola otya so y'ensonga eri wakati w'abano ababiri bakyagenda amaaso n'okuba nga batoba anyway mubeere bulungi mwerabanze bwasemanyo